Package ya Valentine. Package eno, ekyenjawulo ekigirimu, Eno package gyolaba etuli mu maaso, mulimu doozi ey'abaami. Mukazi atalina mazzi, package gyenina wano yiyo omukyala. Kuba simu ogambe nti package ey'abakyala, senga nteeraamu ka night, teeraamu nika, teeraamu enkumbi, teeraamu kineno, bimalawo sente mmeka? Ku Mabirizi Herbal Products kwe tuli, bannange, nga bwe mutulaba waneno ye ttiimu Musawo Jowe, Kojja Bone, Senga Mabirizi, ffenna we tuli waneno okukola ki? Okubaweereza. Bwe tubayo n'akapya tukabaleeta ne tukakola ki? Ne tukanjula. Waliwo atakimanyi ekigenda mu maaso. Olaba we twambadde, olaba we tunyumye, olaba bye tuli mu maaso, oba tobiraba? Eh? Obiraba oba tobiraba? Kaakati Mabirizi Herbal Products tusabuukuludde package ya Valentine. Package ya Valentine yetuli waneno muki mu maaso. Ogenda twala package yo Valentine, ogikole ki? Ogiyitemu bulungi nnyo. Kaba babuuzeeko, tugende mu maaso. Naye obakoze ekyegyo, kuliko ne swiiti. Kuliko ne swiiti, ate netuwa ne perfume. Ne perfume naye buno kwali balenewe. Kojja Bono okuva Mabirizi Products Limited, mugamba mutya mwenna mwena bannange? Yonna yonna gy'otulabira, ffe ever ready weetuli okubanga nti tubateekerateekera omukwano gwammwe mugunyumirwe. Ate era bannange, mutwenyumirizeemuuko abakifunamu, bannange mutwenyumirizeemuuko, bannange abatuwa credit mwebale. Naawe abuusabuusa agamba nti naye ddala kituufu ddala, yitako ewaffe olabe ekyenjawulo ekiriko. Kojja Bone, Musawo Jowe, kabeeyanjulire. Musawo Jowe, Mabirizi Herbal Products, muli mutya? Mujje baleko bannange mwenna abakozeseza ku products zaffe, big up. Nawe atannaba, jangu ku ofiisi zaffe obeere ng'otuwala, naddala ku eno package gye tubakoledde banaye ku Valentine. Buli omu yandibadde agitwalako banaye ne mutagisubwa, kubanga yo ate nsuffu, twabayiyiriza kano ko kaka. Senga Mabirizi, package eri etya? Tuwe Valentine. Kakati package yaffe, tukimanyi nti lunaku lwa Valentine lunaku lwakola ki? Lwakwerya, lwabaagalana. Sikitegedde bulungi. Eh, lunaku lwakwerwa lwaki? Lwabaagalana. Mugenda ne mukyakalako n'omwagalwawo. Anyway, wadde bagamba nti no Valentine, omuntu yenna alina asobola obeera Valentine wo, naye kakati fe okusinziira ffe kyetukolako, ffe tukola ku nsonga za mukwano, era tubaleetedde kyaki? Kya mukwano. Mukwano. Okitegedde? Eno package gyolaba etuli mu maaso, mulimu doozi ey'abaami. Buuza ddagala ki? Edoozi ey'amaanyi. Eya man power. Tukoze package ya man power yokka. Okitegedde? Bw'oba omanyi nti nno Wadde tebikutambulira bulungi emabega wonna, jangu nga Valentine tennaba kukola ki? Kutuuka. Otwale package eno ogikozese. Ogenda tuuka ku mwagala olunaku olwo lwennyini nnyini, nga wallahi tewali n'ekimu kyakola ki? Kya complaining, nga buli kimu kigenda kuba bulungi. Mwe bakyawa ku Valentine, mbwolwokubaganya omumazisa omukazi waki? Okkiriza bakukyawe. Jangu otwale package eno before nga Valentine tennakola ki? Tennatuuka. So abaami mwenna mwenna, Kojja Bonenze wendi, package nange still gyenina y'abaami. Package eno, ekyenjawulo ekigirimu, ojja gamba nti kojja bulijjo ogaba package y'abaami, naye kyanjawulo ki ekiri mu package y'abaami eno? Era package eyo ya ssente mmeka? Tujja kudda ewa Ssenga, ajja kutugamba. Katuve eno mpola mpola, oba okitegera? Package y'abaami eno, ekisooka mu kyo ekisinza okunsanyusaamuko, abakyali abakyala bali bacomplaininga nnyo, naye omwami agenda atya out ng'awunya bubi? Mulimu ka perfume kaneeno, oba okitegeera nti ate perfume eno nga ewunya bulungi. Ojja gamba nti nze nedda, heimu yange teri ku ekyo kyakuwunya bulungi, nsobola okukyefunira, nsobola okwefunira perfume. Don't worry, mwekiri muneeno. Ekyenjawulo ekisinza okunsanyusaamu, kano kankazeemu mweno package, mujja gamba kojja bali nakatu, mulimu ka sweet kaneno gwoyinza obutakanuna, naye kawa omwagalwawo. Ogenda yigirako kuba kiss. Aha, kawa omwagalwawo. Naye kano akantu nandibadde nkanuna wano nengezesaamuko ade kituufu sobola okujja. Saamu nomusawo jjo. Tujja gezesaamu awo tulabe oba kitegeera. So mulimu kaneeno, ojja gamba nze saagala oyo sweet, Kojja Bone, nze njagala maanyi still. Kaakati abaami, kati kanzije wano wewali omulamu omukulu wano. Abaami, kanzije abaami, kyeninawo ekyammwe, ninawo enkubito super power. Mweno package ya Valentine mulimu enkubito super power. Saabajjidde awo nembaleetera kisumuluzo, oba okitega? Nembaleetera kisumuluzo wuuno mweno package. Bannange, kuba bukubi simu ng'ogamba Kojja Bone njagala package ya Valentine ey'amaanyi. Tonyonyola bingi, gwe kuba bukubi ogambe njagala package eya man power eya Valentine, ne mubeeramu extra man power. Oba okitegeera, biri mu package eno. Olunaku lwa Valentine, senga agambye, lunaku lwakwerya, lunaku lwakwewaako, lunaku wobanga kale wobanga obadde ne girlfriend wo nga ddala kituufu mubadde mweyagala, olwo olunaku lwakwerya. So mugende mu lodge mweyagale, mubeere ewaka mweyagale, pangisa ewa munno, kalakata mukazi wo. Oba okitegeera? Bulungi. Omukazi atalina mazzi, package gyenina wano yiyo. Omukyala nga gwe tolina mazzi, oba gwe gwe bazina nowulira nga wansi wakusiiwa, wakubabuukirira, owulira ate ovaamu n'engeri y'ekisu, eno package erimu buli kimu ekigenda okutereeza. Naye nga ogenda kutandika nakuwunya bulungi, owunyire omwagalwa wo obulungi obutagambika, nga bwomukuba hug tayagala kuva, buli sawa abeera ayagala mubeerawa nti owunya bulungi, buli sawa abeera ayagala kunyiza. Omukazi awunya obulungi. Omukazi anyuma okulya. Obeera nyuma okulya, obeera crunchy and crispy. Kakati kano nga tolina amazzi gabulamu, kagenda kukuwa amazzi agaseerera, ate kongera ne ku bwagazi, kawunya nako ka itching oba ka infection akaba kakatandika. Gwe omukyala yenna ali eyo ng'otawanyizibwa, ekyo mu package tukitaddemu. Tutaddemu eddagala lino erya KD liquid. Liyamba ki omukyala? Omukyala wenna nga webakuzina nagambye osiibwa, owulira ekiwunyawunya mu ggwe, tobitegeera, embeera nawe yakutabukako, mu package tubitaddemu. Olina okutuuka ku Valentine ng'oli malidadi sana ne KD powder. It's a full package yonna, muno mweri buli kimu mwekiri. Kakati gwabeereyo nga tosammulangako, nga tomanyi na mazzi gasamuka gafaanana gatya, omusajja akoma googerako nagakubuuza ne bakanda taamazzi taamazzi nga balinganga gwe ge batasasula. Amazzi gaagano agasamuka tomalangako, owulira buwulizi nga galinga agafuluma, naye ne gakoma eyo, towulirangako ku mazzi nga gafulukamu ne gayika ne gagenda. Kaakano jangu otwale August kwati bino mu package byonna mwebiri. Ogenda kuba omala amazzi agasamuka, amazzi agaseerera mwegali, ebika byonna. Amazzi gaffe gano gawunya bulungi, tegalina kisu kibi ng'oganywa nti gagenda kudda. Gawunya bulungi nnyo ate nga gakolerawo. N'ekisinga okuba ekikulu, gagaba permanent results. Mutusangeyo. Senga, nyonyola package. Omukyala, abakyala mbaliko nnyo, mugenda ne mugamba nti nno nze bannange ebintu by'amazzi nabivaako. Lwaki obivaako? Kaakati abakyala b'omu maka leero ttiimu kola ki? Kwefaako. Valentine yemmwe, Valentine yemmwe. Tomusajja tomuwa gap. Era Valentine bw'aba alina puroguramu nga tugenda ffenna, alina okukuwa ensonga nga zikola ki? Nga zikwatagana ate nga ziwera bulungi nnyo. Okitegedde? Osobola n'okukwata kano ka package. Bana abakyala abalina abasajja batalina maanyi mwe, kati kambawe kagundi kano eno. Bakubagulira. Osobola okujja n'okwata no package nga woogiraba eno, n'ogigula, n'ogikwata, n'ogirapinga bulungi nnyo, oba n'ogiteeka mu ka gundi, mu ka gift bag bulungi nnyo, n'ogiwa omwami wo ng'ekirabo kya Valentine. Happy Valentine Bw'abikeberamu love. n'abiraba, n'akubuuza, "Mukyala, yi ovudde ku ki?" Mugambe nti, "Anti mwami, olw'okuba nti nno nkwagala nnyo, saagala kukola ki? Kuleka ne gye tuvudde, naye munnange ensonga zino ez'omu kisenge amaanyi gakola ki? Gabulamu. Kale ensonga ziri ezituuka bulungi mwami, ne ŋŋamba ekirabo kyemankuwa, nkuwe package eno okuba basenga Mabirizi, ojejjanjabise, obufumbo bwaffe bukole ki? Butambule bulungi." Ajja kusanyuka era ajja kukwagala nnyo. Nze nkubuulira, ajja kukwagala nnyo. Tonoonya kirabo kyogenda kuwa mwagalwawo. Nawe omusajja, omukyala aba talina mazzi, just jangu ogule package ogimuwe. "Mukyalo, omanyi obufumbo fenna businga okukola ki? Okwetaaga, twetaaga ssanyu. Package yiino ngikuwadde, bwetereeze, tunyumirwe eki? Obufumbo." Ensonga zi zikole ki? Zitambule Zitulire. bulungi. Okitegedde? Yes, ekyo nakyo kikola ki? Kikola. Bulungi nnyo ddala ddala ddala. So omwami yenna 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 gy'oli, nze mbeesibako nnyo wamu n'abakyala. Baithawo abakyala mbakolerako ddala bulungi nnyo, naye abaami njagala onkubira essimu ng'ogamba, "Kojja, mpa package ya man power eya Valentine." Gy'oba onsaba, tonsaba ya size, mpa package ya man power. Oba okitegeera? Valentine. Eya Valentine. Yeno package gye ŋŋenda okukuwa we. Size tetwagikoze ku Valentine. Ah, eya size nedda. Tukoze ya man power. Ya man power Essaawa yokka. zino eno tubuze ennaku meka? Tubuzayo ennaku nga ziizo, ennaku nga ziizo. Gwe wona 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 woolabira, oba ogirabidde ng'ebulayo ennaku 4, eno package ya Valentine yokka. Ennaku Valentine. ezibulayo oba tosobola, tonnabafuna size. Ofuna paaka wetu nedda bambi, size nedda. Eh, oba tonnabafuna size. Kati katugeze ebulayo wiiki emu. Kale woolabidde vidiyo eno, Wiiki emu. woolabidde vidiyo eno. Obulayo Ebula kale naku nga nnya, naku nga 4 right now, naku nga 4. Size oba tosobola gifuna, gwe nsaba busabi package ya Money Power ya Valentine. Yeno package gye ngenda okukuwa eno yennyini nnyini eno. Then maaso awo mpozi tuddako olunaku lwaki, lwabakyala, lwabaki, lwabasi oba lwabazira. Okay, tujja kuba tubiraba, tujja kuba lwabazira, tujja bawa eyaki, eya size, eya size. Nedda bannange, olwabazira naye gwe kaswegambe olunaku lwabazira olwo waliwo enzukulu yannumako ku lunaku olwo lwennyini. Kasita wagijjanjaba nowona teweropedde ku kamera. Ebyo byali byadda balanewe, naye nga jangu otwale package eno eya Money Power ku lunaku lwa Valentine. Abaami weyagala nabo nomwagalwawo basurprisinge ku bakyala oba bammwe. okitegeera. Jangu ogimugulire package, ogimuwe, omugambe olaba bataddemu n'enkumbi, tonsiimuulangako kati Package akulongooseeko ku nkumbi eyo eri mu Naye sooka oleke senga, omanyi eri omwami ali eyo ng'alabye ekintu kyaffe kino n'agamba wakyanga mu package y'abakyala eyo, mukyala wange mwongereddemu bunika, mwongereddemu ka bra, Tewali mwongereddemu buzibu. Mulimu enkumbi, byonna Tewali byaba buzibu. bayagala okwongeramu tusobola Bwekuba obyongeramu. simu ogambe nti package ey'abakyala senga nteraamu ka night, teraamu nika, teraamu enkumbi, teraamu kineno, bimalawo sente mmeka? Nkubiringe. Ebyaddala. Ekitegeeza mu package eno, mu package eno ey'abakyala tusobola okugyongeramu. Tusobola okugyongeramu. Okusinziira ku mwami kyayagala okwongerera mu Era mukyala wano we. tukoze betukola ki? Eh, wano wano tubawadde buwi. Wano tubawadde Kuze no package- buwi. Package eno tubawadde ey'abasajja. Yabwereere. Ah, nedda banange, si yabwereere. Ogibaweredde ku mmeka senga? Bagambire mu kamera package eno eya Valentine. 18,000. Sooka olinde katono senga. Ey'abakyala n'ey'abaami. Package eno ey'abaami ku Valentine eno ogibaweredde ku sente mmeka? 18. 18. Eno package y'abaami ya 18,000. Package y'abaami eno mujja gamba mulimu ki naki? Package y'abaami nabagambye mulimu perfume, mulimu complete man, nga bulijjo biraba biibino kambijje mubirabe. Mulimu perfume, mulimu complete man, kaswiti kakano kali kabwerere, mulimu enkubito, mulimu extra money power oba olunaku Mulimu n'obumuli. Naye bannange, nedda. Okasibamu nokawa mukyala. Senga, ki kyewakoze olunaku lwakwepiica bwepiica bino byonna nga byamaanyi? Tetubalinaako buzibu, mukole eki? Balina Kakati okukakasa nti balina amaanyi. Wepiice. Ewa musawo gye wano tutegedde ku baami package eri ku 18,000. Kati wano ku bakyala package eri ku sente kumi mmeka? n'etaano. Bakyala 15. Abakyala 15, musawo gyo we banjulire ki ekirimu nakyo ekirimu. Ku 15 ogenda kuba otwala kedi liquid nga bw'ogiraba wanene empanvu. Mulimu perfume abakyala, naye ngaate bo bawadde nnyo senga. Kedi powder wuno naye mwali mulimu, gundi express water tablets, mazzi. Ne mubaamu kaama k'abakyala, mazzi. Ii, senga nga bano bawadde Ate kaama k'abakyala ogaswati bwe gonna luba mazzi. Ni Ii, senga oba. senga Leka bano abakyala ngwatwa bawadde balunge nnyo Ah, switi. Buwala, abasajja balaluke. Senga Era ddala guno gulunga abaami lubuwala. wandibadde naffe otuwereko kumi Omukazi- n'etaano. Laba abakyala bonna Abakyala obamaze. obawadde bingi nnyo mu Abakyala obamaze. Abaami namwe mbaweredde ku 15,000. Esimu otwale package eno ku 15,000, ogende opiice paka kuwulira buki. Ladies and gentlemen, Bulungi. happy Valentines mwenna, happy Valentines Day yonna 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 gy'oli. Mabirizi Herbal Products Limited tubagamba nti tukola Monday to Monday, Monday to Monday. Ku Valentine still tujja kukola. Ffe weetuli tetuwumula, tuli basawo, gwe mulimu gwaffe. N'abagala basurprisingira bakyala baabwe n'obulabo Eh, by the way, babuleete. mujje. Tugende ku Mukole order Valentine obudde bukyali. Tudeliveringe nga bukyali, kamera Hey. vidiyo ogifuna bulungi nnyo mu inbox yo buli kimu. Bw'oba oyagala okukolera N'otukuwa. delivery wonna wonna wooli, jangu Tusobola gikola, kola order, tutegeke, fe tudelivaringa ebintu biwaki omwagalwawo bwaba bakukyaye mu Bw'oyagala kwetonda, nakyo tukikola, ne tukwetondera. Tukamira wekuba kaba ne tukukabirako. Ne bakusonyiwa n'ogenda n'opica. Nogenda nozina oba ne bakuzina. Naye bannange, Okitegedde? n'essimu Tujja bakabirako. Bannange, essimu zivaako ku lunaku olwo, nze simanyi lwaki oba oba network kololo zikyankala ku Valentine, simanyi nakumanya. Bannaye, naye bannaye mutuyambe bannange, essimu Naye si zonna tezivaako. Muno zivaako, ezisinga obuvaako ziba za bu side chick, bamaama babatwala nga priority, abawaka Banaye leero Babalabawo. Valentine eno yabakyala Naye bawaka. katusuubire ku luno Ba side chick Badde mwewumuzeeko. sikiriwulidde bulungi, agambye atya? Side chick Abakyala wewumuzeeko. b'ewaka Abakyala ku luno abewaka, main issue. Valentine yani yammwe. Yammwe. Era omusajja jangu okimedda nga njagala kuzina mukyala we waka, nze njali kuwanya nakuwa bbiri, nze gwolaba Eh, okay. ng'ogenda kulya mukyala we waka, aye saagala kulimba, njasooka kukuba simu. Abaami, nze ndi gye Ntegeere. muli abaami, ever ready steady. Nze kojja bone ekyokuba nga otambulako Ono emabbali. ali ebbali. No problem, weeyagale. Gwe tukumanyi. No problem. Kakati wamma omwami, njagala onkubira essimu ogambe kojja Bone nti ninayo owewaka, ninayo owemabbali, okoze otya taata? Awo mwene ogundi tumwongereramu ne kali aka red kansiga obuzizi ku mutima, tumugatiramu ne ka Negwe sokoleke. Era tubateremu luzizo. Ah, nedda senga, nedda, nedda, ekyo kijja kukola kiki? Maama, maama, nnyabo, kikyonaba okoze ekyo? Bagende babatte. Gwe kweno package ate oyongereko luziniso. Kojja aba agenda kuzina eri n'eri. Ah. Abakazi waka bakaaba nnyo Tumuteeramu ne obutamala. luziniso. Eh, eh, eh. Abakazi waka mukaaba nnyo obutamala. Naye senga nedda, ah, ah, nedda, nedda, nedda. Kale ate otulinawo ne stronger man wuno, olwo wetunamugattako. Naye omusajja asabirako stronger man kuno. Oyagala kutta muntu. Oyagala kutta muntu, olwadde lyonna lyonna, gano gonna gonna maanyi nagatidde dda. Waliwo okwegatta n'omuntu nomugayo wamwe basime. Eh. Oba ogenda kanga abantu baba bagenda kukulekawo. Teri, teri. Naye gwe wano, by the way, nze kino kankibagambe, mu ggwanga Uganda, Mabizabo Products Limited fe abakyasinza okuba n'eddagala erikonda. Erikola. Oba okitegeera, we lead and others follow. Abasigadde bonna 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 bagezaako bugeza ne bagezaako, naye omanyi okuba n'eddagala mu kampani nga mulina eddagala lya mirundi ena, ate nga lyonna likolerawo emirundi ena, nga lyonna likolerawo mu kampani, Ate nga liri kwala. Ate nga liri kwalaali, va Ate ku nga lya herbal. Fe wano twabagamba tetweyiiya, eddagala eryaffe likolera ddala bulungi nnyo. So senga ku Valentine eno oddiza ku kye tuyita bakasitoma. Customer. W'obanga oli mupya nga oyagala okutwala package eno, oli ajagamba naye ddala kituufu singa bye bagaba bituufu oba si bituufu? Bannange, package ono ogifunawo oti? Kano akasero konna okatwala. Olina kyotalengeramu. Tujja Tumuteerako ne tujjamu na kalenda, bino. by the way, tujja Aha, kuteerako ne tujja kuteerako ne kalenda, kalenda, kalenda. oteeke mu nnyumba Naye yo kalenda wali. bateekereko. Leeta kalenda. Teerako ne kalenda. Abakadde abatwala kalenda bambi temutwala, Ah, ne mubireke. bwaba mukadde nga yatwala kalenda, tugenda gikuteerako. Bazingire kalenda obateekere. Bateerako ku ki? Gye bazingira obateekereko. Mabirizaabo Products tiimu, okitege otwala Naye eddagala ne ttiimu yonna. Naye olinga ddiza, olinga abawadde ku Christmas eno package bandi batwadde batwala ku Ne Christmas. Christmas tujja bawa ebirala. Ne Ate ku Valentine. Christmas tujja gabirako kilo z'emuceere kumi kumi. Maama, ah, Ozina nedda. omukazi nga kusi. Naye bambi obawadde. Omusajja akusa era tasobola kuzina, baaba bonna balina okuba nga bakusa. Perfume yakuno yiino kweri, mujja gamba perfume yakuno nga teriiko. Perfume yakuno yiino kweri. Tuzitaddemu, tewali kyakwekwasa. Sooke nyimuke nako. Perfume yakuno yiino kweri wano. Aha. Tuzikwase bulungi. Bulaba Banaye, bano. Kalenda zo weeziri, tugenda zibateera mu package yammwe. Ekirala banaye, package eno, kansooke manywe, package eno tukola ku maanyi gokka. Package ekola ku kucleansinga, ekola ku infection, ekola ku kuwangaala, ekola ku prostate, ekola ne ku kugumya ebinywa. Package byonna ebikola ki? Ebikolako. So tukuwadde kufuna maanyi. Obuzibu bwonna bwonna obwakuleetera okubulwa amaanyi, package eno ebukola ki? Ebujjawo. Bulungi. Tetukuwadde kikolerawo ssaawa eyo kimale kigende, omale oddeyo nga wobadde, no. Package eno ekuwa permanent results. Okitegedde? Ffe nga Mabirizi Herbal Products tujjanjaba abantu baffe ne batereerera ddala. So totusuubira okukuwa akadagala akagenda okukolerawo kakikole ki kakireke, no. System eyo tugiyingira ne tugyekkaanya ne tufulumya buli kakira yonna yonna alimu ne tukuleka ng'okola ki? Ng'oli steady, ready. Omukazi yenna yenna wajjira osobola okukola ki? Okuzina. Ekirala, package eno egenda beera wano ku main branch saako ne ku branch yaffe eyokubiri mu tawuni ku Totala building opposite Jescawo. Wonna wootuuka, package eno egenda kukola ki? Egenda kubeerawo. Ffe tuli Mulago kubiri nga ku kyaki ya Kakande. Awo awo kasi otuuka ku kyaki ya Kakande, wetukubira ekubizi ku ssimu zaffe. Essimu yange eri 0704 73 71 14 oba 0773 36 91 51. Kuba bukubi simu wagambe, "Senga, njagala package yaki? Ya Valentine." Kijja kuba kikoze eki? Ne Kiwedde. price kweri bagimanyi. Mulimu bino: nakozesa masturbation emyaka 10, nakozesa masturbation emyaka 5, byonna. Kwolwo ogenda kuloka. Okitegedde? Byonna tukoze eki? Tubitaddemu. Yeah, man. So gwe kuba essimu ofune full package ng'erimu buli kimu kyeweetaaga. Mabizaba Products Limited, Kojja Bone, Evered State. Nze nabagamba wendi okubateekerateekera. I think abaami, nze kansooke mbagamba ekintu kimu. Okusinziira ku ba herbalist bonna bonna, Senga Mabirizi abawadde ate ku ssente entono nnyo, emitwalo 18 oba emitwalo 18. Tosobola kutwala kyetuyita wano eno enkubito super power, ekyo kimu, Kitereeza, emitwalo 15. Emitwalo 15 oba obawadde kale. Babadde 15 n'abatwala 15. Bonna abaweredde ku price yemu. Bonna price yemu. Senga mugabi nnyo. Senga mpozi oli musiraamu, abasiraamu mugaba balenewe. Ku 150,000 senga akuwadde enkubito, enkubito super power. Senga akuwadde kisumuluzo. Kisumuluzo. Nakuwa manpower extra. Nakuwa manpower extra kakano mwekali okalaba kakano mwekali. Ne complete man. Ne bakuwa ne complete man yino mweri. Complete man kuliko sweet huno wali, kuliko ne ka perfume, kuliko n'akawowo kakano kwekali. Ee bannange, gwe musajja gwe bakutenda kuyima, olina buzibu ki ssebo? Wano tosobola kulemwa kuyima. So bannange, wali ku Totala Building weetuli, package eno nga w'ogisabye ku basimu yokka yokka ogambe nze njagala package ya Valentine. Awo wokka w'obeera okoma. Era weekutuukako oba nga tosobodde kujja, weekutuukako nga nkubuulira enkozesa yaayo oba okitegeera. So main branch wentuula ku Totala nawo nja kufuna time nawo ntuulewo. Kati musawo Jowe, package ey'abakyala eno nayo sooka ogitugambe wano eno. Package y'abakyala eno njagala ka perfume. Perfume kano kawunya bulungi. Senga abaddiza. Bannange kuno kubaddiza kwennyini kwennyini. Kubanga okutandikira ku nkumbi agikuwadde gy'onalongooseza omwami wo. Akawoowo ogenda kuwunya bulungi. Mulimu kedi powder ne kedi liquid. Ne mubaamu amazzi gano agasammuka. Mugaagala nnyo abakyala abasinga baagala nnyo amazzi. Squatting. Bo abali abamu tebasquattingangako, tebamalangako, tebamanyi na kumala kitegeeza ki. Bagambe bagule ne mattress protector, atwala package eyo. By the way, atwala package eno weetaaga mattress protector kubanga amazzi gagenda kubeera mangi. Si buli ssaawa muno ogenda kufulumya omufaliso ogwanike, bajja gamba maama era enkuba etonya mu kitanda kyammwe. Mu ky'abaana tekyatonda. Abasawo tebateekawo carpet, asobola oteekawo akaveera kuba wabaawo carpet amazzi gajja yiikako ate ewunye. Carpet y'ekyoya, eh? Carpet y'ekyoya yo baba balina ogiteekako akaveera. Kyo kituufu. Mugiteekako akaveera kuba gano amazzi gasamuka nnyo. Ne kubaako ne gano agaseerera kama k'abakyala ne gano era agaseerera nga tegawunya ka inching ne ka infection. Omukyala yenna ali eyo simanyi na kumanya kuba kuno kuba kutta si kulonda. Kulonda si Ate bagambe twagagasse. Abasajja basobola okyawula. Omukyala aseerera. Ate ng'asammuka. Oyo mute. Bayira Bati babeera batemu ne awo. muwoomya, naye ebamala. Package ebamala. Bannange, Ebamala. kanneebaze mukyala Woomya wange n'oba webale obawadde kuwooma. nnyo. Mukyala wo ki? Nedda, yogera omusawo gye yabadde ayogera. Abakyala abawooma mwebale kubeera sweet, nammwe abatawooma mwefeeko ebirungo tubirina. Jangu okime muwoomya owoomere omwami wo. Jangu omulalule buli ssaawa ne wabeerayo gy'ali ng'alogootana ggwe. Mulimu abeera afuguma, nga bw'alya nga bw'oza lunkuse lunkuse. Nga yatamira gwe, kyo nga ate alina eppenina, naye ng'ayita lunkuse. Obudagala tubulina. Bajja bakuba empi. Balana we twada mu video enaddako, mujja kusigala mutulaba buli kiseera nga tuba updatinga ku package eno, era nga kyenyinza okubagamba nti eddagala lyaffe weeriri. Bannange smart wire, kuba essimu otwale full dose, ezo zo package twabagamba zo zitambuliramu, tetugabaako half. Oba okitegeera, jangu tukujjanjabe. Gwe alina ebizibu eby'amaanyi ennyo, simanyi kookolo yafuluma yakola ki, genda wali emulago ku bwereere, bajja kujjanjaba. Wano tuwonya endwadde ez'ekikaba, simanyi biki, noonya luzaalo, Pressure, sukaali. Sperm, jangu wano eno. Prostate eyagaziwa, genda mu ddwaliro bakole mu kyuma bakebere bulungi, bakonfirminge Okome nti wano. yagaziwa, jangu tukuwe eddagala after 2 weeks ddayo okebere. Ojja kudda ne results nga watereera bulungi. Musawo Joe Totala Building, mbeerayo nnyo, mubeere bulungi. So bannange, wekityo wekiri, tunadda mu video enaddako. Senga Mabezi, mpozi ng'onayo kyotugamba ekyenjawulo. Kye mbagamba kiri kimu. Valentine w'omitinga mukyala wo, fuba okulaba ng'okolawo ekyenjawulo. Kwolwo gwe bbakuli. Gwe bbakuli, oba badde tugikuba. Kwolwo okola ki? Sigwangako ku bbakuli. Gwe bbakuli. Obulamu bwange. Kale Ogenda bulijjo kuba ku kyakusaba. Valentine. Ky'oba okola ki? Sayo no. Ky'oba okola. Okitegedde? Simanyi. Leero nno Valentine egenda kubeera more fire. Kojja Bona agenda gwe bbakuli. Awo, sinnaba kwogera, nkutte akazinda sira kyesazi. Naye nga bannange, ku Valentine eno lwange ku bbakuli. Omanyi sigigwanga ku bukyambaawo. Naye gwe wagamba baali bagikuguddeko, gwe tolina Omwami kyoyogera. lunaku ajingwa. Naye naye ng'alabye. Bannange, nedda, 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 nedda. Musajja oyo bakugwako ku Wamma bbakuli. tolina ky'olabye. Kale tewali buzibu. Tewooma, ewooma. Naye, naye eri abakyala abanyuma okugwa ebbakuli for real, ng'omutunira olaba kabuwala ke kalungi, kafaanana bulungi. By the way, bannange mutandike okushavinga kati. Sala ebyenkwawa, sala obusolo, obusolo bwo mubusaleko ebyoya. Bashavinga kati kuba webatuukira ku Valentine buba buzezze nga bunyuma okulaba. Naye nga obufumita obwo obufumita. Obwo buluma, buluma. Nawulira wano ku simu gwe balaga eddagala mwe mwasooka osale ebyoya. Gwe omanyi abasajja tebasalabuza. Abasajja tebasalabiza. Naye ekizakyogerako ng'ogamba mbu nno musala mbawaayiriza. Ekiza kituukira okumera ku kinege kiba kisuse. Bannange abasajja kati katugezeke kano akasolo kaffe. Bannange ni lwaki ono bbogoya buli kiseera gwe mba ngezesezaako? Anyway, katugezeke kano akasolo kaffe. Omwami amera ekiza ne kituuka ne kitandika okukoona ku kiriba ky'akasolo eno. Okitegedde. Oba okitegeera. Naba nga sigazaayo kapaati kayingira. Ekiza ne kikoona ku paati y'akasolo. Ekiza ne kiyingira eno ku paati y'akasolo eno. Aga Katonda mugulu. Nolaba omusajja nogamba nange musajja. Nawulidde agamba akasolo kasaleko ebyoya, akasolo kamera ebyo. Akasolo kaji kamera. Kabeerako otwoyayo oluusi tujja nga tweruyeru. Kati kati katugeze. Kati maama mba ndi kuki? Ekyalwa kutuuka okumera eyo bannange oba oba oli mukyafu nnyo. Kati kati n'abakyala eriyo n'abakyala abakyafu. Ng'omukyala amera omuza ne gujja ne gukwata ku matama ye ne gukolamu ne kaavu. Abakyala balina amatama agakyama mujje tugatereeze. Naye abakyala balina amatama agakyama. Musino booster weebiri. Yeah, wekityo wekiri. So bannange Mulago ku bbiri we tuli ku Totala building, tusiibula tetusiibula naye byaddala mweraba.